Omukazi nakuwota nga onabaserera okalula maaso oti olinga afuidde mu misa. Kiringa bwe nakoze research mariachi ladies, abakyala nabakozeeko research, mwe musinga wema mugenze mu kabuyonjo, mwe musinga okyama kungulu kiri ku oligino bakyala, era obusenge bwamwe basinga okuyonja. Ngenda bagamba what is the reason lwaki mwe musinga. Ekisooka abakazi abasinga mwambala kakondo, kati bw'obeera mu ttooyi bw'ositama bw'oti kakondo eba eyuuga, ate olina okwekkama, kati oba ogira kakondo bwekusukuma ogenda okuwulira ebbugumu nga guli bbali omuwumbo. Omukoddomi w'abasoga naye n'abakazi batomera, laba omulenzi. Abawala mubeere serious, nogamba bazaddemu nti ndeeta omwami ng'oleeta ono, nalyoka nengenda mubasoga, nazaala ali wala ali mu kibira, nze gwemulaba ndi mugo mulamba, era bwengendayo bagamba mukali baba omukadda, ne bategeka entebe nera bagwe bategekera nange kenyini nsaana buyambi gasiya buloolo. Ntumira abakyala nga ebbeere lyagwa toyagala kulaga omukazi ng'agudde ebbeere atama ebbeere nga lyagudde, ate muli creative nnyo, tobakana omukyera toswayo. Abakazi njagala bawa amagezi, bw'oba okyalina ebbeere tto nga terinnagwa liwo bano bammanga balooya, bayinginiya, bamaneja ba banka, ba MC mariachi. Mariachi nsana ebbeere ki bbeere tto, naye ebbeere li okyalina bbeere tto oliwo ow'amalibu bwalinula ekibulo kirikwatanga gaamu. Agenda terikomawo nga butida bwe kapanga ekinyusi kiweddemu. Kiringa okwana omukazi omunene. Bannanga abasajja balina abakazi abanene muyinalo, omukazi omunene tayagalika. Mu biseera bya lockdown omukazi omutini abadde ayamba, babadde batuyoola nnyo. Kati mu biseera bya lockdown nga obeera n'akakazi akati ne kasooka okulaba omusirikale darling abayoola ne kabuuka omwala nokagamba baby ndi eno mu lumonde nga kakuuliisa edda. Naye obeera n'omukazi omunene musanga abakafyu nomugamba mukwana abayoola tutuule n'abannyonnyola. Mwenna musula mu kkomera abo kuwasa mukazi alinga kizibu. Ate omukazi omunene okumenga mulirako ekyo obusungu bw'amaanyi ekyebbeeyi kiba kya bbeeyi. Omukazi omutini ye mukazi gw'osobola okulondera empale ng'eri automatic, ngamba nika ogisanga mu tawuni emogamba yat can fit a nga katini nokasika yat is okay. Naye omunene olina otambula n'akawuzi n'otuuka mu dduuka oyina mita ennya. Omukazi n'ajjamu empale y'omuda ng'alinga aggyemu manvuuli gasiya buloolo, kyokka akatundu k'ekyama nga kalinga okutu. What's wrong with you? Siina gye ntwala mukazi yagejja alinga okutunda ku lunaku olukulu. Akakazi akati beba muli waka ne kaliriizinga, as you know nti ladies release yammwe emalamu amaanyi. Kizibu omukazi okubeera waka n'aliriizinga, in English gassing, abaana ne batamanya, because ladies your gassing makes sound always k'abaana, that's money. Neffe abasajja we release quietly, tulina amabanja, tulina stress, tulina pressure, batubanja enju, tulina loans, kati omuka gwaffe guba mugumu. Oyinza ogamba enjuki yeri mu ddiiro olya gugwayo dadi agenda okulya gunya neyekaza get me some porridge. Mulimu ebintu byolaba ebiri nakyo gaba byalemerawo. Kiringa bwolaba omukazi eyagwa ebbeere. Abakazi abagwa ebbeere bayaaye nnyo bagezi. Mugenda mu dance force, omukazi nga ebbeere lyagwa, walosera ya music gyayagala, ebbeere nga lyagwa, kati DJ bw'akyusaamu ogenda okukola omukazi ng'akola obwongo, kuba omukazi wazina nga ebbeere liringa eriyiika. Sampling akayimba akali slow nkulaga omukyala nga ebbeere lyagwa, amagezi gaba nago yankwa mutyaba gasiya buloolo saawa yakwasama saasoma ate seeguya obutasoma tebuyambye. Nze kubuulya sejjusa, nze omu ku bantu abatasoma, naye ensi yonna ngimaze, nakava Dubai nakwanya omuwalabu naye nga saasoma. Epulo omuwalabu nali ekiryagadde ku muzungu, nina noonya omwana we Dubai nga kabeere bwe kati kali nsooza busooza kalinga ali kutungu. Kwatawo mutyaba, kwatawo mutyaba pulo ye DJ amanyankole bali ba DJ Kampala tulina basiiru eno bandi DJ Kanywanyi, Kanywanyi DJ Kanywanyi kwata ekyabbe kiba kyabbeesulya nga DJ Mugisha DJ Kanywanyi nakwanya omuwalabu naye baneka mbabuli abakazi b'emba. embala ngenda bawa amagezi. Omuzungu wanjawulo mulaavu yambuuziza, "What is your name?" Nemugamba, "Am an African." Nikambuuza, "Which country are you from?" "African general," because wengamba Uganda ayinza okugaana. Nemugamba, "African general." "Okay, are you romantic?" "Am always." Nikampa ebbeere naye nga kali mukifo eki kali waliwe kayayanira African, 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 oh, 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 African, oh, oh. Eh, nenkatuuka kanika kanika kaako kaliko obugambo obusikiriza: "Enjoy the animal, feel me, enter the paradise." Owulira bunika bwe okiwulira, eh, nakyuka eno emabega, "You want your rust." Owulira ngolaba kyekyo nomununa nga ali mu kifo ekyo wayayanira ira amazima. Eh, nekyo olaba nti ate abakazi abazadde mu nsi z'okutta love, bamaama b'abaana. Era omusajja aba akulese ngaakuzaalamu omwana, mwebaze, mukubire engalo ez'amaanyi, omugambe, "Tata baby, thank you very much, you've made a challenge." Omukazi bw'azaala atama kubuulira amazima. Omukazi waba tanazaala bw'ayingira wano bino byasaba. Jjukira omusajja gwabeera baby baby balinawo ki? N'omugamba, "Chips and liver." "Byammeka?" "20,000." They get me. Tanazaala, azaala akaana aka mukomawo akuyita linnya lya mwana, "Taata Kinobe." Nga wangi balinawo ki? Nomugamba, "Balina chips and liver." "Byammeka?" "Bya 20,000." "Zireke Kinobe anayambala mukandawoya." Bannange, eh? Olwo atandise okukoowa okiwulira. Omukazi bw'azaala ebbeere likyuka liwanunanga nga lisooza, otandika odinuna nga olingayoza ebyenda, litokota butokosi. Kati tetukyayonka amabeere, tulya malye. Kyokka omunuuna omukazi bwakubuza, "Owulira otya?" Kumbe litutta, tewali mutawaana, kumbe likuleega gasiya buki. Saawa yakwasama, tewali kirala. Saagala, saagala nkubuulira amazima. Ogenda mu dance force, omukazi nga yagwa ebbeere mugezi azina akutunuulidde naye ng'ataddemu akaleego, obuyimba obuli slow, tosobola kutegeera nti omukazi ebbeere lyagwa. Kuba akayimba awo laba, njagala ka Luganda, tokuba luzungu, kuba badde gundi Spice nono omuyaayi ninsenule nkulage akazi bayaaye nnyo. Sabula sabula kanywanyi. Aha. Kendeza sound, teeka wansi. Kati omukazi ebbeere nga lyagoba, obuyimba butambula mpola era azina akutunuulidde, kuba kima tojja kumanya nti kadde. I love you. I'm sure. Atunula nga afudde wayalingi. Bwayogera, "Sure, I'm with you forever. I can't imagine." Emimwa agirebera nga anuuna omunnyo. Awo kimanyi obwo obuyimba tebujja bbeere lyagwa. Kati dijja omikisinga okufa oluyimba oludduka mikisinga tusimbudde mikisinga ola bagezi abakazi oyinza mumanya mikisinga oluyimba olwakanywanyi. Awo aba akutunuulidde, muli mu love. Aha, basi awo aha, kati bwakola bwati litandika okuyita wano wansi nga kolasi atandika oddiwulira lijja likulukuta, genda okola wano liringa akakira. Bagezi yefuula akuleeta kumba bagezi akyuka mu bwongo, "I love you Henry," n'akyuka n'alitereeza waaka kumba apaakinga puulo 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 puulo. Mweraba mbasiibudde naki. Ani alya gonya? Gwalidde gonya, nze obadde aneeta buleesi. Gonya basilya. Tusimbudde. Ani alya Mukyeveni? Oyo wamuganye, wamuganye, muleke mujeko. Naye musirina. Gyali tumuyina. Musirina si Museveni. Sireete tusirye banange, sireete. Kale ssebo. Tusirye siveewo. Sasula gwe bill tuve wano. Mulinako obwokunywa? 90. Mulina obwokunywa? Tulina ebyokunywa. I want drink. Kikyagala. Esyokunywa nga munene. Tulina ecupa efaanana. Esupu munene. Eyo yiyo. What is that one? Eyo nene giribizi. Gibiribizi. Eh. Eyo mutona. Oyagala ki? Esupu munene. Yiri waliwo gundi focus nzi. Focusing. Eh. Ako mutono. Oyagala ki? Esintu munene. Uganda wala giyiri enene. Katono. Oyagala ki? What is that one? Siseeyo. Ogwo si mwenge. Siseeyo. Eyo fire extinguisher. Eh. Fire extinguisher akola atya? Ezikiza muliro. Leeta, mpulira omuliro munda awo. Tulo. Abasajja abali wano mbawa amagezi. Mwenna abasajja abali wano mbawa amagezi ate gabuwa. Mu mikwano gyo mugamba nti Abaganda babbi. Ne kano kankayiseewo, ngano nga bawera eddala. Esebo. Bw'oba oli nga oli munnabyabufuzi, ng'oli muntu wa kitiibwa, Eh. weesonyiwa essimu ng'oyogera n'abantu ab'obuvunaanyizibwa. Oli musajja wa kitiibwa. Mazima. Bakuyisa okwogerako eri abantu abalina busozi. Eh. Oyogereko eri Oli abantu. ku ssimu. Oli ku WhatsApp. Oli ku WhatsApp, okwatira essimu ng'oyogera n'abantu. Oyogera Mwanjula enkulaga essimu etabula. Abakyala n'abaami, abantu b'Embalala, tusanyusa okubalaba. Katwanjule omwogezi w'NRM okuva e Bushenyi, omwami Dickson Kasolo. Ah, ah, naawe leka. Kasolo gyange. Ah, ah. Leeta amannya amalamu naawe. Kasolo. Oyo si NRM. Kaso. Likyuse nedda, ŋŋaanyi. Omwogezi w'NRM omwami Isima Baagala Emmanga. Leeta naawe erinnya entegereka. Mukulu Baagala. Ah, ah, tewali baagala baawo. Leeta naawe erinnya nga ddamu nga lijja muntu w'ekitiibwa. Omwogezi w'NRM okuva e Bushenyi, omwami Sebuguzi Gunfumita. Sebu, Sebu. Abantu b'Embalala, mwebale kujja mu bungi bwemuki, era twagala bategeeza nti NRM ekoze ebingi bingi. Twakola oluguudo luno kolaasi, tetwakoma ku olwo, ne tubawo ekyuma ekigenda okukola amata. Kanso. Ekyuma ekyo ekinuuna amata Kanso. twakitereeza. Kanso. Era ekyuma ekyo Alina embabazi. Atagamba ki? Agambye nti ali lubuto. Alina embabazi Fulola nas ali lubuto, ogenda kikola otya? Ah, njagala bategeeza twabawa ekyuma. Alina embabazi ali lubuto. Ekyuma kye twabawa kiri lubuto. Badde ekimukulu. Era nammwe nja bafunisa embuto. Kanso. Olubuto si lwange. Ah, come Oli mu bantu, oli ku ssimu. on. Ku ssimu. Yesonyiwe. Esibebuzabuza. N'abasajja bannange mbawa Eh, amagezi. eh. Kati buli musajja ali wano, kano si kabakyala, kabasajja mwekka. Mwemba mukatwala. Bw'oba omanyi oli eyo, beerangayo ne mukwano gwo nga muganda. Ng'akubeererawo asika sigino mangu. Abaganda basika sigino mangu. Mukazi we bwakwatira mu bwenzi, kati nga nze Rain ne bankwata ne kondomu, nyanguwa mangu okunyonyola mukyala wange nti obupiira obwo bulaba. Eh. Enkya ngenda kuzanyisa skit. Eh, kituufu. Kati omusajja ali eyo bakwatanga n'obupiira, obangayo nekyaliwo omuganda gwokubira n'okisibako. Ng'asika sigino. Muganda apikinga mangu, mukubire. Eh? Omukazi akusanga mawulaana. Kiki? Obwenzi obukuli. Maama Ibula, siri mwenzi. Tukose erinnya ddala, Mark Vex. Eh? Mark Vex. Wangi. Obwenzi obukuli, musiru gwe. Nze siyenda. Kiki ekyo? Ekyo obupiira. Ezo si kondomu. Kondomu. Obeera mubwenzi. Sibeera mubwenzi. Mark Vex, obeera Si mubwenzi. bwange. Mubeera Si mubwenzi. bwange. Mukasa, ogenda kunyononera amaka. Ate ntya? Walese obupiira mmotoka yange eggulo. Ate bubwo, teweegaana Mukasa. Obupiira? Mukasa, obupiira bubwo. Eh, eh, bwange, bwange. Eh. Bwange. Yogerako ne Maama Ibula wano. Mumpe Mama Ibula. Wuuno, halo. Mama Ibula. Wangi. Nsaba kunsonyiwa. Mukasa, bantu mwe nja bagoba ewange, nja bagoba ewange. Ombeere. Mwana bba wange. Nabulesemu sigenderedde. Bubwo, bubwe. Bwange, bwange. Omuwonyeza mutemako ebigere. Weebale maama, otutaasizza. Bami nsonyiwa. Oyo muki banekyaliwo nga mutoolo. Oyinza okukaaba. Balwawo okusika sigino, ate sinakulwawo tebasika. Leka sigino ke basiseeko akati ne bakatta. Makubex. Kiki? Makubex. Kiki? Obwenzi obukuli. Nze siri mwenzi, am faithful. Kiki ekyo? Buno bupiira. Ezo si kondomu. Kondomu. Zani? Zatugonza. Atugonza biki? Atugonza. Atugonza biki? Si zange, Kubira. zatugonza. Atugonza, kubira atugonza, omuteeke mu loud speaker. Mubeera mu bwenzi. Si bwenzi. Muba mu bakazi. Si bakazi. Makubex, obwenzi obukuli. Kubira atugonza. Kubira atugonza tali wulira omuto. Eh, Makubex, ngonkedde amakyaga. Atugonza, atugonza. Kuwulira. Ogenda kunzikira amaka. Ate buzibu ki? Walese obupiira mmotoka yange eggulo. Nalese obupiira? Bubwo, ate teweegaana, bubwo. Obupiira? Maama Ibula abusanze, obupiira bubwo. Kondomu. Eh, Nazireseemu. oli mulawudi. Nazireseemu ddi? Oziresemu eggulo, oli mulawudi. Ngaate maze wiiki 2 siri Kampala, maze wiiki 2 naawe okimanyi ndi Kyenjojo. Atugonza, oli mu kibuga. Siri Kampala. Beera mu kibuga. Ndi Kyenjojo. Omawokko. Sirina bwenzira Kampala. Semberako okumpi, atugonza. Muganda wange, ogenda okundeka bulesi, ndi Kyenjojo. Obupiira bubwo. Leka kumpayiriza, ndi mulokole, obulokole bufa. Abatolo bababumba mu bbumba kimu bayaye. Bakukute ne kondomu. Bakute n'omupiira omukazi guno agenda kutema kwegulu. Nabuno kamugwe. Atugonza. Nkuwulira. Weebale kwogera amazima musajja gwe. Maama Ibula. Yogera ekisembayo. Omupiira buwe obuwe. Njagala ompulirize. Oliwa. Ndi kyenjojo. Lekera awo tutu. Adamu akuba ate omutolo buli wayagala otereeza ayonoona bwonoona. Alogwe. Maama Ibula. Mpa maama Ibula. Mpa maama Ibula. Omukazi omugambye. Ngenda kugonjoola ebizibu byo. Omukazi omugambye. Wempa maama Ibula. Komawo mu kibuga naye nkugamba uliza byekugamba. Nkitegeera. Sikasigino komawo mu kibuga nga ngebusega. Oyagala nsembereko. Mugamba omupiira bugwo mpone naawe bagenda kuntemako obugere. Weesirikire. Oshegedde. Weesirikire. Omupiira mugambe bugwo gwa buli ssemmotoka yange. Leka tosima gwosogodde amala. Kwata. Halo. Maama Ibula. Atugonza. Mbadde nse. Yogera amazima agasembayo nga sinnamutema. Amazima gali bwe gati. Kiki? Kati nsembeddeko e Kampala. Oliwa? Kati ndi Busega. Omupiira gwani? Naye obwo omupiira type ki? O. Eyo o. Eh. Aga Katonda mugulu ndi mulokole nze nkozesa kiss condom. Weebale, weebale. Naye weebale nnyo, weebale, weebale ky'onkoledde. Buli luvannyuma aba ayonoona, alowooza nti atereza kumba akola ki? Munnyonnyodde ndowooza akubuulidde. Tosindika binnya yasaba. 97 akasiisa esatu fmfd esiima empologoma y'eddembe. N'olwensonga eyo kampomeseewo ne ku lulimi Oluganda njogerweko mu byafaayo nti nali mmanyi olulimi. Mumpe engalo njjanjawaze Oluganda. Maulana Kasozi, ebibuuzo ngenda bba na bitini. Njagala oyite mu abanyankola abali awot omwo omwo ebibuuzo by'abantu gwe mbikuggyeeko. Nkubuuzizza ekimala ng'otunula mpuwangali. Yita mu bantu ndabeyo oba waliyo abanyankola bategeera Oluganda. Bayitemu mpola mpola, bampitiremu, bampitiremu toti, bayitemu tujanjawaze olulimi. Ate basobola kugaana. Teri anyeenya. Amanyi genda woyo omwana. Naye Maulana. Etandika n'eyo. Mukulu bwe mba ndi naawe gamba nti weewaawo. Ekyeyamaani. Oba osi. Oba osi ombuulira naye. Sesembeza abasirikale ombuulira. Alabika weero ddiyo. Bwe mba ndi naawe gamba nti weewaawo. Weewaawo. Njagala eddemu kino olage abantu b'embalala nti omanyi Olunyankole. Kyusa ebigambo by'Oluganda bino bitono nnyo obizze mu Lunyankole. Tuulaawo onywe ebinyogoga bikyusa obijje mu Lunyankole. Kangutere tuli naawe. Mukulu ndi naawe. Sitamaawo onywe ebiro okufuka obubonero busatu. Era obadde weesuubiza obubonero ng'ompaddako. Ng'ompaddako genda kakyala kaako. Kakyala kaako. Maama ondabikidde oli wa luzungu. How are you? Amanya bakuyisaani. Kale gamba nti weewaawo. NEMA is the short form of National Environment Management Authority. PRE is the short form of Primary Living Examination. What is the short form of Peninsula? Ebachi? Short form of Peninsula? Obubonero busatu totya. N'otaddako dda ku kanso. Lukwakwayo. Ddakono. Guno omukyalo. Maama oli otya? Kiddemu nti ndi bulungi. Eddoboozi eryo ndyagadde ligenda kunzitira ebibuuzo. Wuliriza. Singa oba mukyala newe omukazi munno n'akunyiiza n'omuba oluyi weewaanira ku banno nti omubye esimu zaako omukono, si bwe kiri? Gamba nti weewaawo. Singa akunyiiza nnyo n'omusamba tteke, ogamba nti omusambye esimu zaako ku ki? Kugulu. Gamba nti weewaawo. Singa weegomba akasajja nga Kareyini n'okafuna n'okatwala mu loogi ne guggwa, bw'ovaayo weewaanira ku banno nti oyo Reyini mmumaze simu zaako ki? Kugulu. Tonzizaako kugulu. Ontudde mu loogi, onkozeeko emikolo. Tonzizaako ki? Obubonero busatu, olina amagezi. Jangu side yeno, jangu side yeno, mpunzikire eno. Jangu uno mukyala kanso. Aha. Mama bwebali nawe gamba nti weewaawo. Gatta emboozi zino, njagala oddemu kino abanyankole bakwogereko nti wali mukyala mmekete. Nkwagadde, oyambadde akantu ka red waggulu. Gatta emboozi zino. Bobi Wine yali mu kalulu ka 2021, Museveni yali mu kalulu ka 2021. Gatta emboozi ng'okozesa ekigambo obubbi. Obubbi bwali mu kalulu ka bbiri. Bobi Wine yali mu kalulu ka 2021, Museveni yali mu kalulu ka 2021. Gatta emboozi ng'okozesa ekigambo obubbi. Ah, nekigaana. Ani ayinza okitta wano? Eh? Wuno omwami. Waliwo ayinza okitta? Wuno omwami kakitte. Kanso ati ha. Wuno akyeyimba musero. Mukulu, gamba nti weewaawo. Bobi Wine yali mu kalulu ka 2021, Museveni yawangula akalulu ka 2021. Gatta emboozi ng'okozesa ekigambo obubbi. Obubonero busatu. Nkwagadde. Thank you so much, Nalongo. Konka amarwa gamwe, eki neki, eki, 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 eki neki? Uganda Waragi. Uganda Waragi neyasingayi? 75K. 700 nekitweka. Yamawe, konka egi yasingayi? 85. 400 nekitweka. Eh. Eh! Konka egi neki, eki neki, eki, eki, eki neki, eki neki? Black Label. Black Label. Aha, ninkwende yazingayi? 200. Hey! 200. Yeah. Biya yazingayi? 5K. 50,000. Eh. Ampereza amaizi ga Kristo Eh. ga 20,000 yeyemu. Lino lisaaga sibya ddala. Mwana gwe. Naye waliwo ekiriwo. Bane, tuyinza obutagenda mu ggulu ffenna. I swear. Bino ebibaddewo, kubanze embeera uno endowooza mu madrugs. Eh. Ne mu ggulu kiyaka COVID yakola ki? COVID kyali. Bannange, abalwadde ba COVID nga bafa. Mulowooza COVID taliyo mu ggulu? E China bafa 38 million. Echina COVID ateekwa okuba ali mu ggulu awo. President wa China. Ana muntu koyo okujja eyo. President wa China. Oli wala nnyo, kyokka otuwanikira 50,000 tuginone tutya? Tugyagala. Wamma yanga, genda oginone. Yanga kigobe! Yanga nene. Zanimba kwesa brother. Gwe. Mbadde gamba. Tukomyewa. Odaga president we China. Abantu bafa e China, president China yesinga obugumu. Ate Naye ne basinga obungi. President yavaayo mu bunyiike nyingi. N'akaaba. N'akaba ku TV. Ng'abantu bafa baggwawo. Yayogera ebigambo bino byankwata ku mutima, nange nenkaba amaziga. Yagamba ishiisha wunye. Tubadde tetumanyi nti obulwadde buno buyinza otuleetera okukolola, naye twesabire tubuvuunuke. Fe ababwekolera. Oh, Kenya. naye twali tetumanyi Esawunya akawago. nti buyinza okutuluma akawago ne tuba- Nedda, bunatukwasa ekisa ku mutima. Atwala eri. Asa abantu, assa abantu, era buli muntu yagenda mu ggulu neggulu lyakyuka. Bamale Katonda oliri watuukiraga Katonda. Ne Katonda fe, nze ndowooza Katonda aleka naye ayambala masiki. Ne bamalayika ogenda tuuka wali nga bambadde masiki. Wagendayo? Mbu ŋŋamba bugwa, ndowooza bulowooza, kuba abafa COVID baali bangi. Oyinza tuuka mu ggulu, katugeze tugereze ku bano munnange, kuba togereza ku bali abagenda. Abagenda. Mukama Katonda abawe ekiwummulo eky'emirembe. Wate abasinga Eh. bagenda mu ggulu ne basangawo malayika. Ojja gwani ani malayika? Nze yes, malayika omulaba. Bano waliyo malayika yalwala polio gyali bannange, nga yalwala akafuba. Teri malayika eh. Malayika, malayika ali mukazi musajja. Yenda, kale kale kale, beera malayika, oyagala nnyo singa. Eh, naye era n'abajja bakumalamu bakusalawa. Ate nga terazalawa mu ggulu. Bajja beekubaaka. Gozanya n'abantu gozanya n'abantu be Uganda, Abafirika bajja bage. Ii, maama nga batwadde kamalayika ak'ekisibo. Taata, beera malayika, beera malayika. Aye malayika ali olubuto, ndowooza ogenda zaala. Malayika. Onyiize bunyiizi. Malayika yagenda olinga Ebizibu byensi eno buli omu abyogako ebizibu bimumenya. Taata malayika munene. Noze gulo olimyamu n'olufaanya bwa. Taata malayika. Oba okyayasama kuba twatuuse dda mu ggulu oba okyayasama wanyi mukama muliro era okyayasama Nasirise dda. Malayika Eh. ojja nze nzase mu ggulu onoona asaani ani kamuleete. Eh. Yeah. Ojja nnyo amannya go gwani Wangi amannya go gwani ani? amannya go gwani Nze. Eh, Nze. Alobega. masiki ye eriwa Njirina. bakugema Emirundi ebiri. ne bakebera mu kompyuta Kurr, kurr, kurr. Gambe gwani Lobega. Ekifaananyi kyo nga tekifaanana nga ggwe Kalabe. Tolingiza mu kompyuta malayika kyagamba kyokola Awo. Lubega! Nali Ah, Lubega, Lubega! Sinafuna kabenje. Nafudde. Lubega Wangi. Jjako enkofiira tulabe toyinza gaana malayika kyagambye Oyo n'agenda. Ate yagaana Enkofiira yagenda. Kikubi eyo joko giggyewo tuleete endala. Era malayika yalaba agaanye malayika alina obuyinza Lubega lwaki ogaana Kola wekka mbwa gwe. Basese wekka. Toyinza kunswaza. Ayitawo Lubega ayitawo Lubega Toyinza kunswaza. Era malayika natwala mu geyeena nezireeta omulala Omulala. Eh, ajja apakuka akutte n'obutabo Nze malayika. Gwe malayika Yola. Yagu. Komaawo. Gwali amannya go. Basajja mivule Basajja mivule. Nze ne fulufiga ne bajjo ne balamu Temwogerako mugende mu geyeena. Mwenna. Abagenda. Kiba kiri awo. Leeta omulala. Leeta. Ani ani gwani Kikko. Mubiru Fulanka. Ani Kikko Mubiru Fulanka. Wangi mukama ogwe mukama akwetaaga Mukama tuba tuli awo nazireeta Gwani. Lubega Dickson Madirati Njoko. Oluddawa. Katonda akuyita. Tuba tuli awo nazireeta Nazireeta. Eh. Kumbe ne malayika yamulabye dda gwe nkutegedde gwe Kyagulanyi Ssentamu Robert Yeah man, yeah man, nkulaba wesimbawo wano yeah man, ebintu yeah. Eh. Ewe malayika. Ya, ya. Wangi mukama ajja wooli mukama akuyita Tuba tuli awo nezireeta ono gwamuleeta Nze malayika. Ono gwamuleeta Ah, gayo. gwamuleeta Gwamuleeta. Gwamuleeta. Ono gwamuleeta Gwamuleeta nze malayika. Ah, ndi Abasajja bali wano bazibu. Ah. Leeta, leeta. Leeta. Bino tukola bikole si bya ddala Leeta. Leeta. Oba oli awo najja Najja. Hey. Ha, malayika yamutegeera. What's your name? Nange ndi muntu ntya ekitalya. I want to meet the Almighty God. Move away, move away. Tell him, I said move away. I want to see the I want to see the road. Agenda, agenda. Madwata Tiko, thank you so much, ladies and gentlemen.